Ebyokwerinda byongeddwamu amaanyi mu kifo ewagenda okuzannyirwa fayino z'ekikopo kya Afrika, nga kino kiddiridde akasambattuko akaaliwo ku lwokuna ku semifayino ey'okubiri. Mu mpaka zino, Ghana olwali okusonseka bannyinimu aba Equatorial Guinea goolo 3 ku bwerere, abawagizi ne beesuula mu jjulume ne batandika okukasuka obucupa era okukakana ng'omupiira guyimizibwa okumala eddakiika 3. Fayino ya leero esuubirwa okuba eya byafaayo nga bwe gwali mu 1992 Ivory Coast yawangulira mu penalty. Era bannayuganda balina endowooza za njawulo ku mupiira guno. Tegena okuwangula omupiira guno engeri ya nsonga bw'eti. Erina kolotule ya Gavinio basobola okuwangulira goolo ziyinza okubeera 2-1. Okusinziira ku Gwendabide ku Ghana, nsuubira nti esobola okutwala ekikopo kuba ensamba gye basambye okutandika Africa Cup okuva eyatandika balina ebintu bye bakoze nga byanjawulo nnyo nga bisobola okutwala ekikopo. Ghana yaakawangula empaka zino emirundi ena nga yasembayo okuziwangula mu 1982. Coast ejawangula omupiira guno etwale n'ekikopo lwakuba Ivory Coast omupiira gwayo gwesamba gwamaanyi nnyo, gwakusambisa mifumbi tegulinga gwa Algeria kyobola abagijjako. Wangzimbo wa Ivory Coast okusinziira ku byafaayo nga bwe bize bitulaga eba n'enkizo ku Ghana kuba ekikopo kyokka kyalina mu Africa Cup of Nations ekijja ku Ghana mu 1992. Abalala balindirira okwambalizibwa emidaali ye ttiimu ya DR Congo yakubye bannyinimu ku kakodyako kusimulagana penalty era okukakana ng'omupiira guwedde goolo 4-2 oluvannyuma lwa ttiimu zombi.